ebiseera ebisinga yeekwasa nti naye abatamiivu basobola kontrolinga. Si buli ajja mu bbaala nti anywa kutamiira, naye nga gavumenti ebadde tevangayo tuwa buyambi bwonna. Essaawa zino ogenda mu bifo ebisinga ebyalimu amabaala baateekawo maduuka, ebintu byaffe byonoonese. So gavumenti etuwagire nnyo ereme kulowooza nti ffe nsibuko ya covid. Owawa amabaala baagaggala, covid abadde takyatambula, abadde akyatambula. Naffe tulina abantu betulabirira, tulina abakozi baffe babagobye mu nnyumba. Amanya agange nze Kasumba Steven, nze CEO wa Happy Boys Investments. Happy Boys mwe muli amabaala ne business endala nga restaurants. Ensonga lwaki twagadde okubasinkana leero, ekusooka kwe kwebaza gavumenti nti yakkiriza etugulewo oluvannyuma lw'emyaka kumpi 2. Era nga ffe bannannyini mabaala tusanyuse nnyo okuba nti ekyo gavumenti yakituuseeko, kuba buli kaseera tubadde mu ssuubi. Mu myaka gino egiweze kumpi 2 bukya gavumenti etuggala, tuyise mu bizibu bingi. Ekyokulabirako nja kugamba nti ebifo bino nina ekyawano Namasuba n'ekyebusega bisasulira $5 million buli kifo. Kati omwaka okisasulira $6 million. Emyaka 2 $120 million. Ekitegeeza nti ebifo 2 mu myaka 2 mba ngenda biteeka $2 million. Naye nga gavumenti ebadde tevangayo tuwa buyambi bwonna. Tufubye nnyo okulaba nti ebifo bino tubibeezaawo ebbanga lino nga tulinda gavumenti etuggulawo. Era twakisanyukidde nnyo ekyokuba nti gavumenti egenda tuggulirawo. Naye tekoma ku ekyo erabe nti era etuyamba okulaba nti tuggula bizinesi zino, kuba abannaffe bangi baggaddewo. Essaawa zino ogenda mu bifo ebisinga ebyalimu amabaala baateekawo maduuka, si nti baali tebaagala n'ebifo byabalemerera. Era ffe kubadde Mukama tukwatiddeko nnyo, titubadde bagumu nnyo, era buli akyalina ekifo ekisanyukirwamu nga kyayimiridde abadde musajja nnyo abadde mukazi nnyo. Era gavumenti tusaba etuwo obuyambi bwonna bwe beesobodde, tulabe nti tuyimusa bizinesi zino, kuba night economy ebeezaawo nnyo eggwanga. You cannot underestimate it. Era nkiwa nti gavumenti naye kiwuliddemu okuba nti night life yali yagijjawo, economy yayo naye ebadde strugglinga. Tubadde n'ekizibu ekyo, ne tuba n'ekizibu ky'abakozi. Abakozi abasinga baatugendako, nze ebifo 2 abakozi 100 wano Nansanvu ne Busega 7 bakozi 100. So ne gavumenti erina okumanya nti ffe gavumenti ezo kulowooza nti we are jokers ne tutwempoloyingira ddala abakozi, kazi ni abakozi 100 naye abasinga bambi abamu bagenda Dubai, abamu bali ku milala, abamu badda mu bufumbo. Kati twesanze nti ate tulina okuddayo kuzimba ebifo bino bupya. It is too expensive ng'ogaseeko innovation, because ne staff training is capital. Kati abo bonna abakozi obaddamu batereza business ogitereza nga bwe yali, byebizibu byetusanga. Kati abakozi buli gwokubira essimu agamba ayo nabivaako, nadda ku kino, kati nafumbirwa. Kati nebbanga lyetulina ate kati tutandise okulaba nti teritumala almost okukola ki okuba set, naye nga tugenda kuba nti tugezaako nga tusobola okulaba nti tu openinga tujja kigira naye tufunye obuzibu okuba nti abakozi bonna badda mu birala. Era kati ekizibu kye tulina nti ebifo bino kibanga nnyumba mpya gy'ozimba n'ogireka awo, wodde ogikeberako mu mwaka eba yonooneka nga ate yali mpya nga wagimaliriza. Kati n'ebifo bino bambi byonoonese nnyo, ebintu ebisinga byetaaga kuddaabiriza, ebintu byaffe byonoonese. So tulina obuzibu bw'amaanyi nnyo mu bifo bino. Naye tukasaba kasitoma baffe nti 24 zinaawerera tujja kuba tuli set okuba nti tuguddewo tuddemu bar night life ey'omulembe, kuba buli kifo kitegese ekintu kyanjawulo. Naffe tulina byetegese, tugenda kukyusiza ddala ebifo byaffe biddewo ffe ate abantu babijjemu nga birabikira ddala bulungi nnyo. Owa gavumenti ezo gamba ebiseera ebisinga yeekwasa nti naye abatamiivu basobola kontrolinga. Si buli ajja mu bbaala nti anywa kutamiira, abamu bajja stress zaabwe, ne si buli ajja wano buli anayingira ebbaala nti avaawo atagala ng'omukulembeze w'eggwanga walowooza. Tulina ba decent, tulina abakasitoma abali very decent corporate bajja n'amanya nti alina limitation yet 3 bottles 4 beers n'agenda. Naye bonna gavumenti ebatwalira lumu nga banagamba nti abantu ababbaala tebali controllable. No, we can control ourselves. First of all, nze wano tuuza abantu capacity management nsobola okutuuza abantu 8. Naye nina open space wabweru, nina open space waggulu eri tusobola obba wamu amabanga.
ate naffe bakasitoma baffe tuba controllinga. Otherwise singa ogamba nti singa wesanga nti death rate nze ndi ku Ntebe road singa abatami baati bali uncontrollable wali badde ogamba nti buli week mbeera n'abafu 100 abantu beekontrolinga si buli ajja mu bbaala nti aluzinga senseze no. So ekyo government ereme kituteekako nti we are uncontrollable. Tuyinza kubeera actually tuyinza osobola okwekontrolinga n'okusinga ebifo ebirala bimulowooza sijja byogerako naye we can control ourselves. First of all ffe tuba n'abantu abamanaginga abantu munda ababa controlling n'alaba nti ono avudde mu mbeera ze tumu excusing akole ki yate waliwo ebifo ebimu nga tosobola gamba nti gwe wano ojjudde nnyo vaawo abantu bayogerako kwenyiga niffe tulina ba bouncers aba controlling abantu era so kutegeera nti gwe ovudde mu mbeera kati you can excuse us you have taken more than enough go home. So government etuwagire nnyo ereme kulowooza nti ffe nsibuko ya covid owawa amabaala bagaggala covid abadde takyatambula abadde akyatambula singa baggalawo amabaala covid n'alekera awo twaligambye nti amabaala covid yagatambuza naye namba zibadde zeeyongera oluusi ng'ate n'amabaala maggale. So gavumenti ekyo ereme kitusibako nnyo. Naffe tulina abantu betulabirira tulina abakozi baffe babagobye mu nnyumba abasinga n'osanga abakozi nagamba nyamangira nsula mu bbaala paka otuliddamu okukola ebintu ng'ebyo. So ffe tubalamu nti mbadde n'abakozi 140 buli mukozi alabira abantu 3 be bantu 520 baliisa kati onyoomu ati ekifo ekyo nga kiriisa abantu 520 buli lunaku. So government ate ne kyeni gye tutambuza ebeera y'amaanyi. Nze wenzigula wano ku Ntebe road abantu abatundire wabwera awo ebintu byabwe kumpimpi abanesi amulad nekutte kubayitirivu. So nze wembambala nti mugabe emirimu mingi. So ebifo bino ebyekiro gavumenti ebiwagire teddamu kulowooza nti byebiriko obuzibu ku covid. Nedda tetuli batambuzi ba covid tusobola omumanaginga naffe netubeerawo nga business kuba kati business ezisinga ziri mu mabanja amabaala agasinga gali mu mabanja agasinga ebintu byabiri attached. So gavumenti etuyambe etuwa obuwagizi nekya kyetulimu kati okutereeza tuli mu staff recruitment era nkubiriza abakozi bonna wano kwa Happy Boys twetaaga ba cashiers twetaaga ba waitress ba waiters twetaaga ba bouncers twetaaga ba DJs tukubiriza kati sawa yagaba mirimu abadde batudde waka nti balina mirimu mujje mugezeeko emukisa gammwe tulabo bamusobola okukola mu bifo bino. So ne gavumenti erina emirimu ate gye yali esibye kati eguddewo emirala tubakubiriza mujje tubawe emirimu. So muyinza okumbuuza nti tweteekedde ki bakasoma baffe tugenda kuddamu tubawe night life ennungi ffe si kwewaana ne kuno ku Ntebe road ffe nze ndowooza tweyita the Lion of Ntebe road. Ku Ntebe road eno ffe tugifuga era wowaali oyingiddeko mu kifo kyaffe kyanjawulo. Nze ekimu ku byensinga okufuga mu night industry sikiwa nti waliwo Kampala nsinga sound naye wali obozeemu wano ng'otegeera sound sikiwa nti waliwo atusinga sound wano nga twataddeko nti ebyuma byogere naye lwakuba abadigiza abamu tebaawula sound osooka kubanga n'obeerawo naye mba muwuganyiza nti osooka okunyumya ne munno otuuka mu kifo ng'ekyo nga munno oba olina omugamba olina musembeera kutya okutegeera sound alina ekizibu naye oba oyagala okuwulira kye bayita sound jangu nga tuguddewo 24 tukutekisingireko owulire sound oliddayo genda ewalala ojja gamba nti Happy Boys erina sound. Ekyo kyo kyemanyi era buli azze wano akimanyi nti kyamaanyi. Okutuuka ku bya ng'abaagala emipiira tulaga emipiira ena bifo bitono nnyo ebiraga emipiira ena naye wano tulaga emipiira ena abasinga bakoma ku 2. So basoka lovers era abalaba omupiira bamanyi nti wano kiba kiyitirivu nnyo era tufaayo nnyo ku customer experience. Owawo omuntu ayinza ogamba Happy Boys abantu baagalawo ki lwaki baagala nnyo ekifo ekyo naye nfa nnyo ku customer experience. Omuntu ayita mu ki ng'azze wano biki byafunamu ate tubafunye omukisa mulungi tuli tubadde tubonaabona nnyo ne restaurant naye kati twalina munnaffe yavaawo wali ntugaziya twakolawo restaurant ey'omulembe ennungi naye ne covid erina nebyezze nabyo ebirungi kubanga kati yatuwa n'opportunity nga akatugulewo kifo ekiriisa era tulina ne restaurant ennungi ennyo naye ejja okuba okola 24 hours. So tubakubiriza mujje mutuwagire ng'ebifo bino biguddewo tugenda bawa experience ennungi tugenda kugulawo with a big bang era gavumenti tusaba etuwagire namwe bakasitoma mukomeo manya abamu mwakyusa birowoozo naye si you need
to be happy temusobola kubeerayo nga mukola bukozi mwetaaga okusanyukamu wotunda ne mabegaawo fe gavumenti yatenda kulonga ne busanitizer mu mashini twabuteeka mudde olwali covid okuyingirawo bwati tutandika okulesenga busanitizer mu bbaala yonna nti wookwatira kujja mu bwati onyiga bunyizi sanitizer waali ezo mashini zonna ezawo okusulu byonna ebyuma ebikebera ebya security tubirina babawunsa tubalina abantu bajja bakebera gavumenti bwebene begambye nti abanajja mwetaaga vaccination cards era nabo tujja kuteekawo emitendera okulaba nti ki waliwo abakebera ku mulyango oba weegemesezza byonna tujja bikola nga gavumenti tetuli bamenyi b'amateeka nga obasuubira tugenda kugondera amateeka ga gavumenti oba naffe ate abantu obanaalwala ate tunaanywesa baani naffe tulina okulaba nti bakasitoma bano tubakuuma nga balamu bulungi ate naawe njagala ojje nga wootuula wali owulira emirembe nti oyo atagenda kusinga kirwadde oba nti tutaddewo emitendera okulaba nti ebifo byaffe biyonjo tugoberera amateeka ga covid situteekayo nti batuguddewo ate twonoone naffe tujja kubeera kuba strict ne bacustomers bwe tulaba nga tosaanidde kuyingira tetujjeera kukkiriza naye nga emitendera gyonna tugenda gigeberera gavumenti geneterawo oba ne Ministry of Health tulabe nti byonna tubigoberera emitindo gyonna tugituukiriza buli ajja nti buli ajja kunywa kutamiira mulimu abajja nga bazze just kunywa kwesanyusamu ne bagenda naye ate mulimu n'abajja ne banywa maybe in excess sometimes n'asusamu kye yalinywedde tebino era gavumenti we nebiranga bibaawo era ejja tukumawo etuggale so nkubiriza bannamyemi mabaala mubeere namwe babawunsa bamwe babeere beerufu abantu bano babacontrolling era babaadvising walaba nga omuntu atudde mu mbeera nga obagamba nti bava mu mbeera tebali uncontrol omuntu oyo muleka agende eka peacefully oba mumuteeke wabweru akawo kamuyitemu oluusi obaddako mu fresh air baddamu ne banormalizinga bulungi naye nze musanyufu nnyo olwa gavumenti otuggulawo naye ate ndimu okutya era nsaba minisita w'ebyobulamu owiiki eno esembayo baleme ate balwadde kweyongera nnyo nti no nga basusse we bakola ki tusaba ne pulezidenti nti nga bwe yagambye nti ajja kukomawo ayogere ngaoba nga abalwadde beeyongedde anze nsuubira nti esiba kweyongera agulewo abantu maze emyaka tugenda mu 2.5 amabanja mangi naye tusaba ffe muzinalonga ape boys twaliwawudde dda bannamawulire mwenna nga 24 mwaliyiseeko wano ekinaaba wana anasobola yanamanya eno omukisa okuyisawo basite ya Peter Serebo omukulu agimanyi eya 28 ensi yonna n'obubyandi ejja kubeera wano mwena bannamawulire mbayise kwegamba ibere gye tutandika naye wano ga 28 etugula wa 24 naye ga 28 fire Senoga, Operations Manager, Happy Boys Bus. Yakusooka okubeebaza nga bannamawulire omulimu gwammwe ogwo tusimbira ddala kubanga mutambuza eddoboozi ery'omuntu wa wansi ddala era tusiima nnyo buli kimu tubikwasaganyako era n'ekirala tusaba gavumenti yaffe tukwatireko kubanga abanja mangi abagoba amayumba abakozi ngaabo badirekita abadazi ajja bikola abyogerako ensonga y'ababawunsa ensobi emu gye abantu abamu bannanyima bagye bakola okuba nti babawunsa babawa buli mulimu nga bawadde maanyi mulimu nti aleeta bawunsa nga ye kiwago kyekikola ki naye nze bawunsa kyensinga omwagalako mutwe si maanyi alina okumanya nti bawunsa customers ze wano tamuwa butunda era embeera nkibakuutira nti gwe oba oyimiridde awo naye omusajja ono yazze anywa kitamiiza ng'olowooza buli bbanga lyeyongera agenda akola ki so mba traininga nnyo ebifo ekizibu kye bafuna abamu bakuta traininga babawunsa bano bawunsa togamba nti tolaba nga asitudde kasulo n'omuwaana nti alina amaanyi namukuba wansi kuta namukuba wansi wabula mugambe ekyokoze kyaki mugambe bwongaoki bwokoze ki bwokozesezza ku muntu oyo yogera naye mukwate bulungi so nze ekintu ekyo kibateekamu babawunsa nze bawunsa wano era wojja n'odaga nti oli w'amaanyi bwemba nkugobye wabula singa kundaga bwongo obwo njaga nnyo interpretation yo gy'okozesa n'omuntu oli akooye avudde ku ki kyeki oba olaba
babouncer bano ekiseera ebisinga walaba ono baba bali kumpi kuyomba tulinda kubakole ki wabula tandika ono mujjewo nga bukyali obaawule so nkubiza bannanyima bbaala babouncer bano tuba training nti abantu bano baba tebanywa kutunda obakyali era bakoowa era bwe baba batandise okukoowa bakasitoma baffe tubabuulirirenga era twewala ebintu ebyo nti kuba kasitoma n'omufulumya ng'akooye era ojja musinga amaanyi kuba gooli ki so nze wesanga bouncer nga alwana ne kasitoma wabweru era bamumanyizawo mankugo olina kundaga bwongoki bw'otaddewo bondaga nti ono akooye ne mukoledde kino mututteko wabweru atuule oba mugambye agende tujja mulaba enkya tekirina musango okugamba kasitoma genda nti tujja kulaba enkya nze oyo musanyukira nnyo okusinga ajja nandaga nangamba boosi mufulumiza abadde yeepanga awo tuba twawukana so ekyo kiva mu nteekateeka ya management y'ebbaala n'engeri gyetrainingamu abakozi okutraininga abakozi is also an investment so abo babouncer tubateeseteese bulungi okuba nti emirimu gyabwe bagitambuza bulungi nti era ne bakasitoma bakwatagana mu bulungi mu mbeera yonna gye baba bayiseemu era ekyo ndoozi abaddeko mu kifo kyaffe wano mujja kulaba nti babouncer baffe enneeyise yaabwe ekiwukamu nnyo nze mmanyi nti bakasitoma oyinza okusaba wano kasitoma n'akuba bouncer oluyi naye ng'amukubye mutono nnyo bw'ati naye ng'ekisajja kyakuba kiri bwe kiti era bouncer wano nze namba tuddisa kasitoma luyi wabula wakuba mukwate bulungi nga gentleman mutwale wabweru oyogeremu naye mu kuseebula ekikole ki agende ewaka so ebyokulwana ebyo tugezaako byewala era nkiwa ne bannanyini mabaala agabaddewo kati ffe tubadde mu bizinesi tugenda mu myaka 8 naye but we still have flow of customers bakasitoma buli wamu waliwo bbiya nyogoga oba ayokya oba soda nyogoga ayokya naye bakasitoma ekibaleeta mu kifo is experience kiki kyayitamu nga azze mu kifo kyo awuliriza some music kikaaki dijja mukubidde ennyimba ki bamuyisizza batya bayogedde naye batya byebireeta abantu si bbiya si mazzi nti ganyogoga nti bbiya nyogoga customer experiences ffe gye tutunda ebbanga lye tumaze mu business tetukyatunda bbiya oba byakunywa tutunda customer experience omuntu kyayitamu nga azze wano era oli ayinza okugamba naye happy boys nga tegwa it's because we no longer sell drinks we sell experience era ojja noolaba kyoyiseemu kyekijja okukuzzawo ngenda kwongera okukatiriza ku bigambo bya mukama wange ne bakama bange olw'okumpa omukisa guno n'okwebaza omukulembeze okutuggulawo era tuli basanyufu nnyo ffe ng'abayimbi twetegese bulungi nnyo okuyimbira eggwanga ate era okuweereza eggwanga amannya agange ze bampita fikimiki nga nsinzira wano ku Happy Boys era ne nkasuka endongo yange mpola mpola Facebook kozesa fikimiki, YouTube account kozesa fikimiki nina akayimba akapya bakayita omwoyo katrendinga right now nina akalala bakayita jimpe then nenyimba endala ezijja zigoberera ndi musanyufu nnyo okubeera wano nammwe